Abasirikale tulina emyaka 18. Kubona nga nikibabonera tiba nomusango tibagwiza omwana wange ayita byuma kali kundogira byuma wali tiye bale mukabu yako tiya kabayiremu ayi bamutolere wali kuchuma gakolera ati tiya mu motoka tujye wange bamwaga ine nga alikola ki nga ali kusabando nga amutumye kuchuma jose bando lete mu iduka tutunde tufuna okwebesawo nga abantu ifu ababulido ayi bamwaga ine mo bamutoyire bamubyeteke yagwa bamukubajeke bamutwala paka ku police bamutwala ku police batulagira ati muje mu koti batukolesa n'empapulo leero si baluwa yeero si wano n'endaga muntu twakubaku bwe tutuuse eno nga batulagira mbu omwabe wa gavumenti azirawo miki njagala kulaga nti omwana bamugema bugeme batukozesa ebintu tujja tufuna endaga muntu balobye batutwidiye babatayire satenga nzira kuyambini n'omwana muto tiyabaire kumubeekalakasi bwaire abaana 32 baleeteddwa bakwatiddwa jjo oluvannyuma lw'okukwata Honorable Kyagulanyi Ssentamu baleeteddwa leero mu kkooti ne basomerwa emisango 2 ogusooka gwa kukuma mu bantu muliro ogwokubiri gwa kweyisa mu ngeri eyinza okusinga abantu abalala obulwadde era omulamuzi tumusabye abeeyimirire
olw'ensonga nti babadde n'ababeeyimirira ati n'obusango bwe bavunaana si bwe bunene nnyo obutiisa naye omulamuzi agambye nti omuwabi wa gavumenti taliiwo oba tabaddeewo kitegeeza tetumanyi ani aleese musango mu kkooti olw'ensonga nti omusango bwe guva ku poliisi omuwabi wa gavumenti yaguleeta mu kkooti kati fayire ze abasibe bazze naye omuwabi wa gavumenti abaddeewo omulamuzi n'asaba abasindike ku rimandi paka nga 24 naye mubaddemu omwezi guno gwe11 mbeeredde endawulo babaleese mu kkooti wano nga baidya okufuna justice ekitumazeemu amaanyi nga kkooti state yazirawo kitegeeza nti omusango tigusobola kwemerera ne kkooti ye batewera kkooti okusindika omuntu mu prizoni esindikayo omuntu mu prizoni ng'ewera aye ebaire tewera state yazirawo kkooti ya kitundu yajja mu maiso yawulira bail application yaibwe ekintu ekitali mu mateeka ekyokubiri kkooti webasindika omuntu mu prizoni emugemesa ba prison officers aye tugira okubona wano ate kirole kyamagye nekipaakinze ekya UPDF mu kifo ekyokubatwala mu prison nga bwe batwereyo era mu nkoleme n'amateeka ekirole kyamagye kibonekera kibavuze kibatwala bombo oba magamaga oba Gaddafi Barracks.